Yamujeno sokobyo. Mudachi kubutano jeno. Chine chambalo. Nalabieko emabegao. Mwogezu wa polisi. Murize yoba kweyo mutualo. Simanyi echambalo. Chikosa sasete mekaba kwemo mutualo. Bale mekupela nti ateba kusiba. Bifanagana bagamba bifanagana nga polisi. Wolete chambalo cha polisi ne cha maji. Na Uganda byauka. Oli watho mutwaro ogero chiseyo. Indako. Aito. Mama manya be UK bambala byenyamba ne ceremonial suit ye. Ceremonial suit kati. Ye Uganda. Bagambie. Babalaba. Oli watho mutwaro kumu ogwensimbi. Jeno. Kubere bagamba gwa Uganda obizeyo bwebite bifanagana bakweyo mutwaro. Jeno. Omuntu ayagala obinspiring akola atyo okulaba nti naye abeerako ne foster jeno naye ng'anyumye kuba amazima onyumye umalirivu omutima gwo mugumu nakubanga kyokola okyagala tekiri mukaeza byambalo byabalala tulabye abayimbi bangi namani weyayimba nga yambadenga bafaa ne muganda wange small access sibarungi bakugirako naye ate bagenda power new platform au maso wajja bakoze mbaga mbabe nabo mbambere yo kubugambo yes kala power bugambo kubaga kubukolo kunene chino bato alile myako kulowozo wa sembaga nge bwele kuno sembagira chino bato alile byanga so seta kakogera just embage be ye yogerera kubukolo kwe yogerera andi bagamba kubukolo kati bafuse bafungu bachasobola sembera ku meza baba yitaba mamufumbiro family Why you men have never
Mm-hmm.